okuwebwa leo tugenda kulaba engeri gy'osobola okubeera ng'oweebwamu n'onaaba eddagala lya muweebwa n'eribeera nga likukolera mmira ku okwekutula mu kutandikira ddala bw'oba ng'oyagala kubeera ng'oweebwa ngeri ofuna kye bayita ssente olina okubeera ng'osooka n'onaaba ekyogo ky'okweyambululako ebisiraani era w'omala okunaaba ekyogo ky'okweyambululako ebisiraani muganda wange then n'ogattako olufuno bw'omala n'onaaba eddagala bayita olufuno okuba ng'ofuna ssente empya n'enkadde okuba ng'ofuna ebirungi mu dduniya ya Mukama era n'onaaba muweebwa era n'omuteeka ne mu bizigo n'obeera ng'okola ki ng'omwesiga n'obeera ng'oweebwa ekyokulala era eddagala lya muweebwa okubeera nga likolera bulungi olina okugattako lulimirumu oba omunoona bunuunyi n'obeera nga gamazima oweebwa ebiseera ebisinga abasajja n'abakazi gamazima bangi baagala okuweebwa naye nga tebaweebwa n'abalala ne bagenda ne bagula eddagala lya muweebwa naye nga tebamanyi ngeri gye bagenda ddikozesaamu muganda wange tuula kakkana nkunnyonnyole engeri gy'ogenda okubeera nga okozesa eddagala lino okubeera ng'ofunamu enjawulo muganda wange eyakanneeyungako amanya bampita Dr. Kansi waliroledde mu magezi muzzukulu w'abamweyana gamazima omugobi wa ddiiro era muganda wange nkusaba osubscribinga channel yange ngeno guwoba nga togisubscribinga ngako era n'akadde gamazima akabeeru okakuonemu era eno channel video webanga ekunyumidde nkusaba oisheyalingira emikwano gyo nagyo gibe nga gituweyungako butereevu era nsooka n'ensabira gamazima abantu abayina obukosefu oba abalwadde abali ku kitanda nga gamazima owulira audio eno oba ng'owulira omusomo guno nsaba Mukama Katonda gamazima akususe bulungi era ove ku kitanda era owone ebikusumbuwa era naawe gamazima ayina ebizibu ebikusumbuwa nga bya mirimu era nga oba nga biri mu maka oba ng'omukyala yakufukidde omukyala oba ng'omwami yakufukidde omukyala oba nga onoonya ssente zifuuse ssente zikubuze naawe nkusabira Mukama Katonda akususe era akujjanjabe obulwadde bw'olimu ofune ssente osobole kubanga ogonjola ensonga ezo ngenda kubeera nga mbannyonnyolamukko ebintu ebimu ngeri gy'oyina okubanga obikola muganda wange waliwo eddagala ly'amazzi g'ekikyala amazzi g'ekikyala gano muganda wange musamuza mmana nkujjukiza ntunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala gano gaba ga musamuza mmana naye musamuza mmana ono okubeera ng'osobola okufuna amazzi n'obeera ng'osammuka muganda wange olina okubeera nga ofuna eddagala erigenda okubeera erya candida oba erya infections erigenda okuzibukulula emisuwa muganda wange bagattamu eddagala ly'obuwoomi okubeera ng'owooma era okubeera ng'obuguma kuba buli obukyala bw'omukazi bwonna bulina okuba nga bubuguma bulina okuba nga buwooma era bulina okuba nga emmana oba ng'obukyala bw'omukazi omusajja waabanga agikoona ekontola eddagala lyange muganda wange ery'amazzi balinywera mu mata olinywera wiikisi bbiri munaku bbiri oba ofunye enjawulo nga toddamu kunywa ddagala lyonna ng'oliwo kubeera nga osammula busammuze era ntunda eddagala ly'amaanyi g'ekisajja muganda wange ennaku bbiri oba ofunye enjawulo olinywera wiikisi bbiri ntunda muzina kyalo ozina n'ozina ne bakuyita omuzinyi w'emmana muganda wange eddagala lino liyamba omusajja okubeera ng'ayungira munda liyamba omusajja okubeera nga mukalubo nga ye nga talebera era liyamba omusajja okubeera nga agezaamuko ku buwaya ye n'ebeera gamazima nga nnene era liyamba omusajja okubeera nga omusajja bwe bwekangira oba butemerereza mu mmana ne bubeera nga gamazima omukazi afuna obwagazi era omusakazi n'abeera ng'afuna obuwoomi munda ye ng'agiyingiza ate ekyokulala eddagala lino eryamuzina kyalo muganda wange liwoomya omukira omukasajja n'abeera ng'awooma okwekutulwa nalyo ndetunda muganda wange ntunda ebizigo ebyerusa ebyannakyo nga tebyerusa era ntunda ebizigo bino nga bijjamu embalabe bijjamu binnamakula bijjamu enkovu era bijjamu ezo dark spots muganda wange mbitunda 500,000 era mbitundirako sabbooni ne oyiro ntunda ebizigo ebijjako enkovu ntunda ebizigo muganda wange ebijjako mugaba era ntunda ebizigo ebijjako obugalo obwakona nga gamazima weesiga ebizigo naye obugalo obwakona amavivi gaakona nalyo nditunda ntunda eddagala muganda wange erya supaloko oyagala kulookinga mu gwagalwawo gamazima abeere ng'akulowoozaako nga n'okuwaakuwa nalyo nditunda muganda wange ntunda eddagala muganda wange ly'obutakuzinira bwereere n'obeera ng'oweebwa nga oli mu maka naye nga gamazima olinga ng'akola
ngomusajja akuwana akuwana akuwa kibayita omudede gw'ensimbe era muganda wange ntunda eddagala erireeta omwagalwawo oba okukomyawo omwagalwawo yakokyawa omwagalwawo yakokyawa naye ng'atokyamwagala ngamazima ayina gye yagenda naye ngamazima owulira omutima gukukubagana oyagala kubeera ngo omwagalwawo akomawo nditunda zibe ennaku mwenda ng'omwagalwawo akomyewo era ntunda eddagala erinoonya abaagalwa gwe nga gamazima oyagala musajja agenda kukubambaga oyagala mukazi ngagenda kukubambaga obanga oyagala mukazi gogenda okubeera nga oyanjula era gogenda okuwangala naye era nga mulungi ng'era go weesimira nalyo nditunda tunda eddagala erireetera omusajja okukuba embaga eddagala erireetera omusajja okwanjula eddagala erireetera omusajja okubeera nga wabeera adoduma linnya lyo era ntunda eddagala muganda wange erigeza akabina eritereza amabeere gamazima amabeere ne gaddawo ne gabeera nga gayimirira bulungi ate nga gabeera permanently ntunda eddagala ly'okuganja ku mulimu eddagala ly'okuganja mu bufumbo eddagala ly'okubeera ng'oganjiza nno ddala mu bufumbo nga bakwagala okwekutula muganda wange ntunda eddagala lya tightening era ntunda eddagala lisika ebigaaga era muganda wange ntunda eddagala eriwoomya wansi wo ntunda eddagala ly'okuganja lye bayita mugonde lye bayita muganza byalo n'obeera ng'oganza ebyalo by'okwekutula nga bakwagala okwekutula ku dduniya ya mukama ffenna tuliwo okubeera nga twagalibwa okwekutula ntunda ebintu bingi muganda wange naye mainly ntunda bedroom issues zokka ezensinga okukolako eddagala erikomyawo abagalwa erya bizinensi gamazima n'obeera ng'otunda nsangibwa kitende ku luguudo lw'Entebbe amanya nsigadde Dr. Kansi waliyoledde magezi nsaba Mukama Katonda oyo lisoddene abankuumire era abawe ensimbi mu nsawo zammwe era mubeere bakazi n'abasajja abafunyi b'ensimbi mu dduniya ya Mukama nga mu buli lunaku oba oyina okuba ng'okola gamba amiina awulidde essaala yange era Mukama Katonda ateke enkola mu ssaala eyo obeere ng'ofuna ebirungi mwana wa mama.